Members, ladies and gentlemen. Mukawefu okutumbula ebyobulamu n'obujjanjabi mu ggwanga University of Islam ya Islamic University in Uganda IUIU eguddewo essomero ly'abasawo ku ttabi lyayo ery'e Kampala. Minisita omubeezi w'ensonga z'ebweru w'eggwanga Asuman Kiyingi yaguddewo ekizimbe ekigenda okutuuza essomero lino ng'ono yakiikidde President Museveni. Islamic University in Uganda ebadde ejaguza amazaalibwa gaayo ag'omulundi ogw'27. Minisita Kiyingi akubiriza abasiraamu okubeera obumu basobole okwekulaakulanya n'okutambulira wamu. Obukulembeze bw'obusiraamu n'abasiraamu mwenna mwenna mwegatte musobole okuba nti bino by'ebintu bye mukolako era gavumenti president abagambye nti kino kyemuliko kituufu nnyo kyebamba mwettanira mu nkola yamu. Asomye obubaka bwa President Museveni Miles ayoereza abakulira yunivasite eno okuweza emyaka ayima omusanvu nga baweereza eggwanga neyeyama okubayamba. Kubadde kuyozaayoza basiraamu bonna bonna okuba nti batuuse ku ddaala lino ery'okuba nti balina ettendekero ery'abasawo Habib Medical School. Yakulira yunivasite eno Dr. Ahmed Kaweesa Ssengendo agambye nti waliwo n'amasomo amalala gakwata ku byobulamu ge bagenda okutandikawo era ne yeebaza omukulembeze w'eggwanga olw'enkolagana ennungi nabo n'obuyambi bwe babawa. Kitegeka okwongerako amasomo amalala ng'omuli okutabula eddagala, okutabula amannyo, okujjanjaba emibiri ne programs endala eziri ku master's level. Ono ategeeza ng'ekizimbe kino bwe kimazeewo obuwumbi buna okutuuka we kiri kati. Ensimbi zizimbi ezibaliwo okuwemu omukolo guno gwetabiddwako abakungu okuva mu bitongole bya gavumenti eby'enjawulo n'ettabi lya yunivasite eno ery'abawala erisangibwa e Kabojja ligabye ebitabo mu masomero agalyetoolodde mu ngeri y'okujaguza okuweza emyaka 27 nga basomesa. Nga tusomesa abaana n'okuyamba community ka kino kye tuzze wano okukola leero ku donatinga ku bitabo. Donating them a secondary schools amangi na ino yelimu kubikuzo. Akuliddemu okugaba ebitabo bino Fatuma Kasim asabye basomesa n'abayizi okukozesa ebitabo bino obulungi kisobozese n'abalijja mu masomero agabifunye okufuna omukisa okubikozesa. Akubiriza nnyo mu bisome mufunemu ekisinga obulungi kubanga byakubayamba myaka gyonna kuva kati mpaka n'abazukulu. Tusaba mubikozese mu bulungi temubyonoona. Abaganyuddwa mu buyambi buno basiimye ettendekero lya IUIU okubadduukirira. Twagala okwebaza management ya IUIU Kabojja campus olw'ebitabo bye baatuwadde. Bijja bikozesa bulungi nnyo kubanga birimu amagezi mangi nnyo era bijja kutuyamba mu kutumbula omutindo gw'ebyenjigiza mu ssomero lyaffe.